mu program y'olwomukaaga oluwedde bw'atyo Katongole ebibye bwe byatambula. Katongole yankubidde essimu nga program emaze okuzanya n'angamba okusinziira ku mwenna abalabye program mwamuwadde amagezi tyanoonye ssente aw'essenga. Era Katongole n'angamba mukyala Joan ssente ngenda zinoonya nsasule ssenga asobole okumpa ekyapa. Mbaniriza nnyo tuli mu program Sitima y'Amaka nze Joan Lule okubanga njibatuusaako ne mbakulisayo nnyo ate mwenna abayise obulungi mu lunaku lw'abakyala omwezi guno gwaffe abakyala omwezi guno gubeera gwaffe ate era olw'okuba nti omwezi guno gwaffe banaffe aba Native International bo basazeewo okusiima abakyala bonna abalina kye bakoledde eggwanga lino nga nange mwabo salutumidde mwana bwentyo n'empangula engula endala ey'omukyala asinze mu media okubanga mpeereza program esinze okukwata ku bulamu bw'abantu. Ekyo nno kizzeewo lwakubanga mmwe mumpagira n'olwekyo mweyongere okumpagira mwebale nnyo mwebali eddala obuwagizi bwammwe olw'okuba nti program mujagala nnyo mugyettanira bwe bityo ebitongole eby'enjawulo byatandise okuvaayo okulaba emirimu gy'enkola gy'empeereza eggwanga lino era n'empangula engula ennene nnyo nja gibalaga olw'omukaaga olujja. Kakati olwaleero ebika bingi famire nnyingi zibeera n'enzikiriza ez'enjawulo ng'omumwe otwalidde n'ekiyitibwa empewo z'ekika. Mu famire ya Lwanga empewo z'ekika zeegaana abaana basatu. Bw'atyo Lwanga n'ajja mu program Sitima y'Amaka n'atubuulirako embeera ezzeetambula bwetyo wakati we n'omukyala. Lwanga yennyini katubuulire embeera ezzeetambula etya okutuuka wajjidde mu program Sitima y'Amaka. Era nga bw'ogambye empewo z'obujjajja zeegaana abaana bange basatu. Nina abaana bataano naye nga ziŋŋamba abasatu si bange. Kati ekyo we kyajjira twalwazaako sisita waffe. Kati sisita waffe bwe tumulwaza najja ne tubako we tumutwalako. Wakati gwe wali teweegaana abaana bo paka ng'empewo z'ekika zibiyingiddemu. Era nali manya abaana bonna bange. Naye kati bwe tulwaza sisita wange lwe nkitegeera oba lwe kijja ekyo ekyokubeera nti ziŋŋamba abaana basatu si bange. Sisita wo kye kyali kimuluma? Sisita wange yafuna ebirwadde ebyamugwiragwira ate ng'era bimba ebiganda. Kati ng'era bw'omanyi ne tusooka tutambulako mu kizungu naye nga mu kizungu tebalaba buki tebalaba bulwadde. Kati ng'era omuganda ne tubaako we tukola ki twagendako. Sookera ddala twasookera wa pasita alisayidizezza n'eyo. Kati bwe tutuuka eyo pasita n'amusabira. Nga bwe tutuukayo amusabira n'atereera. Bwe tuvaayo ng'ataddamu ng'akola ki ng'atabuka. Kakati tuba tukyali wa pasita eyo enda okuwulira nga yasinyaako ku ky'abaana naye nga nze byaŋŋamba sikola ki. Pasita oba ono omulwadde? Pasita yennyini. Kati pasita bwa nenda okuwulira nga mbuuza nti olina abaana bameka. Amugamba nti nina abaana. Ebiseera ebyo omukyala yali tannazaala mwana asembayo. Kati ne mugamba nina abana. Nangamba ye bana nti kati ye n'abaako omuwendo gwe yandaga okuŋŋamba. Naye ne sikitwala nga kikulu era nenkikomyawo. Pasita yaŋŋamba abaana. Kati ebiseera ebyo omukyala yali lubuto naye nze yaŋŋamba namugamba nina abaana bana ye naŋŋamba nga ndaba bataano. Ne mugamba ye simanyi oba omukyala ali lubuto. Simanyi naye nga nze namugamba nina bana ye naŋŋamba nti nze nga ndaba bataano. Kati wali omaze omubulira nti omukyala wali lubuto? Saakimugamba. Kati nenkikomyawo. Bwe nkikomyawo ne tuvaayo omulwadde ne tumukola ki ne tumuzza awaka. Kati ngera bwe nkunnyonnyodde nti bwe twamujjanga eri nga bwe tumuzzaayo ng'atabuka ne tubaako awalala we tukola ki we tugenda. Kati omutima gwankubira nga ndi ewa pasita eyo. Bwe gunkubira nga ndi wa pasita ne ŋŋamba nti singa tunaba tumututteko awalala nja kwongera okukola ki okukibuuzaako. Era kye nakola nenkola ki bwe twamutwala awalala nenziramu nembuuza nga bamazeeyo okumukolako ebibye nange ne neebuuzaako nganze. Kati omusajja yaŋŋamba alina ekigambo yaŋŋamba omusajja taboola baana. Ng'olwo njagala omubuuza nti abaana abange bali bameka? Yakinkisa naye naŋŋamba nti omusajja taboola baana. Olwakijja ku ki okugamba nti omusajja taboola baana?
olyo wali omugambe tulina abaana botankana oba yeeyogeza nakibuuza olwo omusajja eno mulaje mugenze mbuga omuganda gye mwatambulako ng'abaganda olwo namubuuza nga mmaze okufuna amawulire eri kugamba nga oli akisinyizaako ne ŋŋamba nja kwongera okukola ki lwaki oli akyogeddeku nja kwongera okukola ki okyetegereza kati oyo teyakinnambululira naye ye yaŋŋamba nti omusajja taboola baana bwekyo bwe yakikomyawo era naye teyakinnambululira n'akikomyawo era saamatira naye ntambula ne mbaako awalala wenkola ki weŋŋenda kati awalala we nagenda era nga tulina sisita wange bwe twakomawo olwo kati bwe nagenda ewo oyo omukyala gye nagendako awalala oyo wakusatu sokolinde bw'atabuza nga sisita wo bamujjanjabe nga ife kyokubulira ebiruma sisita wo badda mukubulira bikwata ku baana bo ebya sisita byasookanga ne biggwa nze ne mala ne nkola ki ne mbuuza ensonga ezange ng'ekyoli kiwedde kati ebya sisita bwe byaggwanga nze ne mbuuza ekyange kati omukyala eyasembayo yeyaŋŋamba naŋŋamba namugamba nina abaana 5 naye njagala kumanya abange bali bameka kati omukyala yaŋŋamba abaana babo abange yaŋŋamba bali aba 3 naŋŋamba 2 si bange konze owo nti ye mu bufunza abasawo abaganda be bakugamba nti abaana abamu si babo simpewo za kikanga bwe wali neyo tugenda kutuukayo neyo tujja kutuukayo kakati oyo bwe yakiŋŋamba bwetyo kati okuva olwo nenkola ki nenkyekengera ne tubeerawo naye ng'ono simubuulira omukyala nze olwo mmaze okukola ki mmaze okukitegeera kati tutuuka tuddayo awaka sisita wange oyo yennyini yali omulwadde alinyibwako empewo oba ŋŋamba emizimu nga gyogera obulwadde obumuluma ne bwavaawa byonna kati bwe bimala okwogera ebyo nga nze eyamuliko nga taata we kubanga nze namusikira nze kati ngenda okuwulira ng'oli aŋŋamba nti lwanga kati okugendako mu maaso katono olwo nali maze okufuna omukyalo omulala kasannamala okutegeera ebintu ebyo kati nofuna omukyalo omulala ekyo saakimugamba naye nze kati nafuna omukyalo omulala nga njagala muteeke mu kyalo kati ono okumugamba okwandibadde ng'omukakasa nti abaana bano si bange namala kati bwe tuba tukyalina ne sita wange awo zimaze empewo okumulinnyako zoogedde kati ne ziŋŋamba ti lwanga nkulaguleko abaana aba ogwo si musaayivu oli naŋŋamba nti oli yaŋŋamba 2 omusawo yaŋŋamba 2 omusawo yaŋŋamba 2 abange kati abange bwabanga yaŋŋamba 3 kakati empewo zimala ziŋŋamba nti 3 si ki 3 si babo olunza abange mba ninaaba amanya gaba kakati omukyalo oli yasembayo yaŋŋamba okuva wansi abasembyeyo oba lwova wansi okudda waggulu ojjeko abameka 3 kati abakulu nga bebanga basigalayo abameka 2 kati nenkikomyawo kati nembeera sitaako okuva olwo omukyala nemuyita mu buntu nemugamba waliwo ebyasoba naŋŋamba biki nemugamba waliwo ebyasoba nemugamba njagala ompitire waliwo sisita we amuyita senga ne muganda we nemugamba njagala ompitire abo abantu 2 naawe nga wooli mbannyonnyole mbagambe kati nga kyenjagala oba bayinza okukiŋŋamba nze nkikomyawo kati bwe nabayita ne tutulawo ne mbagamba bannange waliwo ekyaso ne baŋŋamba kiki kyotayogera ne mbagamba mumulindeeko nze nja kukola ki nja babulira naye
mbawaddewo akaddako okusinziira bwe mba nnyonnyodde nti waliwo ebyasoba bwe musobola okutuula ne muganda wammwe ne mwesootinga wabaawo kyonna ye dawuti gy'aba afunye eri gyendi musobola okunziriza amawulire nti oba omukyala agambye bwati ne bwati oba kino bwe kino bwe kiti. Ebbanga ne liyitawo nze ne ŋŋenda mu maaso ne pulogulaamu zange ez'okufuna omukyala era omukyala ne mugamba nti nze ŋŋenda kufuna omukyala omulala agenda okunnyambako mu kyalo nga bwe tukyalinda kibavaamu ne bali baganda be. Ne tukikomyawo ngenda okola kati abantu ne baŋŋambako ne baŋŋamba nti omukyala kw'omwatulidde onoosobola okubeera naye ng'ate omaze okufuna omukyala eri omulala nga tebatera kisanyukira. Kati ne ndowooza nti nze tuyinza okusigala nga tukolagana n'ono kubanga ono omukyala munnyonnyodde oli byagenda okukola eri mu kyalo. Njagala tubeere nga tulunda n'ebyokulima nga nze bwe nfuna akasente wano nga nteekayo eri oli ng'akola nga nange eno bwe nkola. Ne baŋŋamba ekyo tekijja kusoboka era kiyinza okuba eky'obulabi gy'oli. Kaakati nagenda okulaba ng'era embeera ekoze eki kati ng'oli taliiko budde bwakubirako ssimu nga bw'omanyi abakyala abo bwakasooka okufuna. Kati oli gwe wassa mu kyalo yamanya nti nno waliyo munne? Yakimanya. Kati lwaki yali akola akatijjo? Gwe kenyini ati nedda sirina kinna bonna sirina gwe nakweka kintu na kimwe ebintu nabikola mu bulambulukufu. Ono namugamba n'oli ne mugamba wabula oli ne mugamba nti ekizibu ekibaddewo ky'abaana naye nkyalinda musaayi nsooke ndabe ekikola ki ekiva mu musaayi naye wano obwetaavu bungi nnyo bw'obanga okkiriza ng'onookolera byenjagala gwe jangu okole ki jangu obeerewo n'oli nkole ki mbeereyo. Ofuna mukyala wali ofuna maidi wa anaakolerako eri mukyala emirimu gy'okulima. Era okutwaliza awamu ono ebbanga lye nali maze naye bingi nnyo bye twali tetukkaanya naye yadde ekyomusaayi kyali kize era yagamba nti nze olw'okuba nali mpasizza oli nti olw'okuba nali mpasizza oli kati nze kyenva ndeetawo ekyabaana nti olw'okuba mpasizza oli omukyala ne mugamba si kyekyo nze mbadde nkoze eki ntuusiza butuusa kubanga okuddirako emabega katono mukyala wange nze namufuna nkyali muto namufunira mukyalo nga sinalowooza nti oba n'okupangisa ndipangisa ne mufuna ne tubeera ababiri ne tufuna bebi yasooka ebyembi bebi yasooka n'afa ne tufuna owookubiri asooka oyo gwe nagambye yali amaze siniya 6 ne tufuna ddako oyo yali mu siniya 3 then kati awo P4 ne bana abato kati ne tubeera awo nga ne tubeera mu bufumbo ngera bwe twandibadde mu bufumbo nga wabeerawo ebisoba ne yeetonda ne wabeerawo ebisoba ne bikola kati ne tuva enansana gye twali tubeera ne tujja emutundwe kati enansana yali famire nga bw'onoolaba nti waliwo sisita wange ono waliwo sisita wange oli nange wendi nga maama waffe atukola ki atukuumiraawo kati nze ne mbaawukanamu oluvannyuma lw'okumala okusikiraani muzeeyi ne baŋŋamba atobeera mu baana kati nze ne ntambula ne nvaayo ne ŋŋenda emutundwe ne mbeera eyo era ne tusengukayo naye ne tubeera eyo kati emutundwe eyo nsuubirayo waavu obuzibu bwonna okubeera nti tetukya mugamba kino tukule kino yagamba nti tunuulira embeera gye tulimu nti ekyo tekisoboka. Golooza emutunde gye yafuna omusajja omulala wali ofunyikiwuliddeko mu ŋŋambo zonna nti walabika waliwo omusajja amudeddereza ku kyalo ku mutundwe kati okuva emabegako wonna nze nali mwesiga nga naye neesiga ne mugamba ekizibu kyange kiri kimu era singa ndikizuula nti nkifunye kwe kukeera ku nkya nga nfunye obulwadde bwa siriimu awo tugenda kuba bubi nnyo era nnyinza n'okukukola ekikyamu ye naŋŋamba nti bw'obuuliranga nga naawe ofunye omukyalo omulala yenno obanga olina ky'okoze ebbali ojjanga n'okola ki n'oŋŋambako nga tutambulira nnyo awo. Kati obuzibu bwonna tugambe bwava ku mpewo n'abasawo baganda okusingira ddala mpewo ebyabasawo abaganda nali nkitwala naye nga abalala bakugamba nti abo balimba ebyabwe ebimu bibeera bya bulimba ebirala mulimu akugamba nti bya bulimba mulala n'akugamba nti biba ebituufu okyolira naye kati
empewo ze zasinga okukatiza kasaza ngamba nti nze nkulagudde awo nenzigweramu ddala mayi neŋŋamba ate nga nina kyendabyeko ne munnange nenkola ki ne munnyonnyola naye munnange ye yakitwala n'agamba nti eyo gye bakuliira eyo gy'otambulira gye bakutwalirako ssente zo ebyo bibyo gwokola ki gwomanyi okyolira nze manyi ebyo kati oli ku ki oli ku bibyo kati olwo nentandika kwe kwandibadde ngogamba nti kaninye ku muntu ono akagere nga nkyali naye essimu nali sigikwatangako eyiye otandika n'okebera essimu ye essimu nagikeberakoko nensangamu bakuba amannya sigakuleetedde naye nga oli ateekako PRS TU ero kati nga bw'ojjamu ennamba ezo bw'ozitwala eri ku mobile money amannya gaaki g'abasajja kyolera katokoleke omutaberako na mikwano gye sigaana emikwano osobola okubeera najjo wasangangamu message ebyo ebya message saabibikkulanga nze nakebera ebyo kale ebyo bwe nakebera enamba nga biwandiike bya bitundu tebitegeerekeka muli mu ssimu awo n'omanya nti ebyo nembijjamu neŋŋamba kansooke ngende ne bino nkole ki mbibuuzeeko ndabe ngenda okulaba olwo kati nga nnoonyereza ndabe eddala kituufu ngenda okulaba amannya g'abasajja naye nkireko ekyo era saakimugamba nti oba nkebedde mu ssimu babiti kale twayombamuko ne mugamba kyajja kitya okubeera nti muno amannya gano ga bitundu nenkikomya awo ekirala nenkebera n'ebipalati by'abaana okiwolera ebipalati ebirala ng'omwana bamugemesa ate tekuli mannya obuzibu bwobusinga buzibu ki kati mbadde njagala abaana abo nga bwe mwatuwadde offer ekyo nkyebaliza kubanga tebibadde byangu nali nayagala dde okikolako naye obuzibu bwa ssente n'embeera gye ndimu nga sikola ki seesobola kati mbadde njagalanga bwe mwatuwadde offer abaana abo abasatu bali kye baŋŋamba kye mbadde njagala nkole ki nze nkoleko entandikwa ngeri gye bagimpadde then nange nkole ki nja kunoonya akasente abaana abo bonna mbakebeze bakole kye baggweyo Okay, oyo ye Daniel Rwanga empewo z'ekika zakkaatiriza nti abaana basatu ku baana abataano balina si babe katufuna omukyala naye atubuulire embeera eyo agiyitamu ati apaka okutuuka olunaku lwaleero mukadde kano maama ndi naye maama katubuulire ekyempewo z'ekika okwegaana abaana be ye akyogerako ki maama obadde okimanyi nti empewo z'ekika kya Daniel zeegaana abaana bo basatu nakiwulira yakyogera naye nze teyaŋŋamba mpewo za kika yagamba ki nze byempulira baŋŋamba tibagenda ku basawo baganda gye baabalagulira ne bagamba nti abaana basatu si babe kati gwe kugamba nti ki ekyamutwala ku basawo abaganda nze saakimanya kyamutwalayo saakimanya kubanga mu kutandika okugira abaana abo baana bali basatu tulina abaana bataano saba leero omukulu ali ku vaka ya senior 6 omuddako ali mu senior ya kusatu omuddako ali mu senior ya kusatu omuddako ali mu P6 ate yo yaddako wabayo n'ow'omwaka ogumu n'emyaka 2 n'ekitundu kati kwaba abasatu omuwala n'abaana abalala muddako bagamba mbu si babe kale abasawo abaganda abambuulire yatambuzanga mwannyina nga mulwadde kaakati mu kuva eyo bwe yava mbu ku basawo abaganda nga bamaze omumugamba mbu abaana abamu si babe kati mu n'empewo ne ziri nnyo amwannyina nazo ne zikkaatiriza kyova olaba maama Joan Lule kirungi okukkiriza ebintu ebimu n'ebyalo obutabikkiriza kaakati bakkiririza batya mu mpewo era abantu waliwo abamugamba nti okkiriza otya mu ekyo nga tosobose kugenda mu musaayi omusaayi gwe gumalawo byonna kati empewo zaamukakasa zitya era zaamugamba zitya ti abaana si babe nga tabakebedde mu musaayi nakyagala dda nnyo singa natuuka dda ne wano naye nga ŋŋamba mbu yali ekiseera tekinnatuuka
nga ndowooza alinda ssente oba akolere mu nkukutu saamanya kakati ate ngenza okulaba tuzze wano ku mpewo kakati nga bwe tuzzeewo kirungi nze siinaamu buzibu bwonna kubanga siri mubbi yeyeekweka kakati nze mba siri mubbi era mu bulamu bwange mbadde n'omwami yo myaka 20 aga kakati ku myaka 20 mwebwo obudde bwayeyagaliyo okukoleramu ekisenoza kunyumiriza nga bwe yafuna omukyalo omulala wagana ogenda mukyalo okulima ensonga yaŋŋana ogenda mukyalo ogimanyi ku myaka 20 mukyala gye wano gye tumaze nkugambye omwana omukulu atudde senior 6 yakyogera nnyo nze saamugaanako nti sigenda genda mu kyalo nga tugenda wali ewa maama amuzaala naye nga tuva mu muzigo tudda muzo ne mugamba go tetuswala ku myaka egyo gye tulina tuva eno tuva mu muzigo ate tudde ku muzigo gwa maama lwaki tozimbye akayumba newe kaba kaffe nga kaali omwezi 2 naye nga tuva e Kampala nga tugenda mu kayumba kaffe ze sayinamu buzibu mu kigambo kulima siinamu buzibu n'olunaku n'olu okulima okutegeera bulungi nkakasa sikiyinamu buzibu mu kulima naye ndowooza nze ekyokugana okugenda okubeera wali ewa maama kyekyamuleetera ki ng'ayagala omuntu agenda abeere wali ne maama naye maama jjowanire ku bintu byakakyo kano abutuwa oba mu nfunaye gy'abafunyeemu n'asindika omutwalo gumu ku ssimu omutwalo gumu ogwo ku ssimu gwina otwalako oli asoma ku ssomero nomanya nti ozijjayo kenda omugiddeko 2000 ezimutwala ku ssomero tekuli sukaali tekuli sabbuuni ze zigenda okugula emmere ze zigenda okugula enva ze zigenda okugula amanda okiwulira ebyo nembigumira nga omukazi kubanga nze ndi mutetenkanya era singa sali mutetenkanya ku myaka 2 gye tumaze nga tuleseewo singa nadda dda mukyalo ewaffe naye olwokubanga ndi mutetenkanya mbadde omaama jjo wanirule ku bintu by'ennaku zino omusajja bwakuweeza ssente oli newaaba alina mwana omulya nga akaaba nga agamba obusente bwe bandekedde tebumala naye nze nfuba okulaba nga zikola ti nentetenkanya nezange nezigenderamu zemba nkoze nemera nga sikyalina wadde akasente kentereka okiwulira kubanga sikyalina budde busika naye muguwa nagamba oba kyaba tuwadde kyaba kyekyo kyaba bawadde kyaba kyekyo oba munfunye ekyokulya oba tulidde kyamisa fiizi zo ez'abaana aziteekayo bulungi kaakati n'onkujjira oyo atudde senior 6 abadde azimuteerayo naye era nga zijja ng'oluusi nange maze oteekayo ki kuzange ng'omukazi baleme kumugoba okiwulira amuddako jjajjayo yamuweerera omuwala gino emyaka egi n'oyo tamutolera wadde 10 n'eki batankana kakati ndowooza kati agenda kufuna amazima wadde abatankana nga abandekera ntobe n'abaana nga kikola kugamba nga nti abaana si babe kati eno yessaawa akebeza abaana simanyi nti oba bwana bakeza nga babe ku myaka 2 gye maze nga amatolo ya sente zange ezekinaku nga ne mama wange sikyasobola mugulya kakaafu ka sukaali ali agenda kubala sente ezo azikwata azinzirize simanyi oba agenda zikwata azibala azinzirize naye kubanga nze omutima ogwange mumalirivu sibeera nkona musajja mulala agambye mbu yasanganga message mbu nga osevinze amannya ag'ebitundu mu simu yo bw'agenda okugakebeza eri n'agakolako cross checking ag'abasajja ndowooza kyova olaba bagamba nnyo obutalingiza kale nze mbadde n'omwami wange oyo siringirizaako mu simu ye situnulangako mu simu ye nti njikebere agamanya era yamala n'agambuuza twali tulina abantu abatunda amanda nga tubagulako amanda nomanya nti oyo aleeta manda gundi ondeeterayo ekitundu ky'amanda kakati najjanga natugana ngambe simu kati tukole ki katubalekere esimu bwomunaabanga mwagala amanda mutukubira ezo esimu eziri muki ze yakwatira mu simu yange n'essimu si sevinga ngako bitundu era gaali mannya gaabwe kyova olaba tononozanga nnyo tononozanga nnyo kyokoze kyotannategeerako mitwe n'amagulu okiwulira
kubanga nze munyonyola abannanyini basimu ezo nti kale n'essimu z'olowooza simu zaaki z'abantu b'amanda. Yagamba obuzibu bwavira ddala mutundu enno. Kirabika gye bafunayo sweetheart. Tabanga nayo. Era ku myaka ebiri gy'amaze ng'avudde ewaka ewange sibangako na mutima gugamba nti nsobola okufuna omusajja. Sibeerangako awo gamba nti kubanga ng'abakyala bagamba nti wemba siriiwo nga sirina musajja sibeerawo. Mama gwe wooli wendi ku katono kemba nina n'akasete katono kemba nina kammala mu mutima kammatiza. Oyo gwolaba ng'asobola n'okugamba nti gwe era ne mala nfiira wano obulwadde. Sirina mulala gwe neekwasa gwe kubanga sirina mukazi mulala. Era bwe yatuusa ekiseera kye ng'afunye mukazi we yagamba ng'atuusiza yagamba kaakati essaawa eno ne bwe nfiiraawo siriimu sikyakwekwasa. Bw'atyo sikyakwekwasa ne mugaa tokyanneekwasa nensirika mmanyi nze mbadde siyomba naye kyakwekwasa ate gwe bw'omufuna gobeera tomwekwasa. Kati mwekwasiza ddala butereevu nnyo. Kubanga nze nali nakimugamba nti mune bw'owuliranga ng'otuusizza okuwagala abakazi b'abalala oŋŋambanga ku bbanga lyonna lye neekuumye n'endaba gye ndabyemu obulwadde gye bulumya abantu basenga bange bataata bange oŋŋambanga ebyange naawe ne bikomaawo. Era bwe yekye yagamba wali olabyeyo omusajja asobola okwogera kyakoze okiwulidde ekitegeeza nti yali yayagala dda mukazi we mpola mpola kati ne mba mbufunidde wano era neekwasa ye kyalabagana. Naye era tomanya ye taata wa anti tomanya luli we yawayagaliranga mukazi we saamanya ngoba yali yamwagala dda oba we yamuwasiza n'akola ki. Kubanga yatuukanga agenda n'agamba kankuleke okuza abaana bo. Kati yakijja kukikankuleka okuza abaana oba yali yanneese n'agamba omusikazi sijja musiiga bulwadde oba yabufuna teyabufuna simanyi. Kati nyagala jje wano eno ebibuzo ki byagala ddemu nga tunagenda ku musaayi. Bwe tunagenda ku musaayi nga tetunagenda ku musaayi biki byagala akuddemu. Ekisooka manyi akubuuza emyaka ebiri gyakolesa agenda kukombaseting singa tuzuula nga abaana babe. Anti nange singa tuzuula nga abaana babe simanyi kiri ku mutima gwe kyagenda kukola. Wandyagadde ki? Nze kye nandyagadde ye nkugamba ki kubanga sikyalina kyenziza. Yanswazaswaza dda mu famire ye yonna yanswazaswaza dda mu bantu bonna. Oyo gwolaba omukyala we yamufuna nze twazalibwa ku kyalo kimu nabiwuliranga mu kyalo omukazi agenda azunza tikale ba mukazi taswala n'abaana bayina abasatu si ba musajja waka. Kati we balinga mukwano gwabwe nga beefunye nze yali emboozi n'atuuka n'omunyumiza nti n'omukazi ekyamunsyayisizza yazala n'abaana abatali bange. Kati sinaye singa tunazuula nga kwabo batankana kuliko abatali babi oba nga bonna si babi. Ekyo gyewanirule ekyo ndi mumalirivu n'omutima gwange bwe kunaaba tekuli babe nga mubazudde okuleka nga yaguliridde niwe aba teyaguliridde okuleka nga yaguliridde niwe aba teyaguliridde nekivayo nga tekuli atali wuwe kuliko atali wuwe. Nze nakimugambirawo Katonda ow'omugulu alibeera kitaawe w'omwana oyo. Katonda w'omugulu alibeera kitaawe w'omwana oyo. Katonda olutu yalufunyisa omu Maria. Okakasa ndi mumalirivu nkakasa. Ebyo omusayi bijja okuswaza budda teri kigenda kunswaza ndi mugumu nnyo. Abaana bonna ba Daniel bonna babe ate era singa bazzeeko wano n'obalaba singa yanzikiriza bonna ne baleeta wanizo seno bawaliwo akawala era buli amutunulira ng'akyogera bagamba nti balunange oba taata Roba yatabuka butabusi mutwe naye ng'ate mulamu kuba omwana oli yenna nga bw'omulaba n'omwana oli bw'ali okiwulira. Natuuka n'okugamba omwana oyo bwe yagamba mbw alina akasajja kafaanana ewaffe. Naye gye kale nze sikamanyi omwana omuwala kafaanana eyo mutundwe naye ng'okamanyi. Siina gwe mmanyi siina musajja gwe mmanyi era singa mbadde mbamanyi abadde awulya teyalekayo mikwano singa bamukubira nti mukazi wo kyeyeekola eno naye nsuubira tawulirangayo kigambo neki. Kati gwe muli okyawulira okyamwagala mwami wo. Nze saamulinaako buzibu bwonna okiwulira saamulinaako buzibu bwonna obuzibu bwava ku ye. Kati singa akomawo ewaka mwami wo owulira okyamwagala.
mwagala kulwa abaana bange ate kululwo kulwanga omutima gwange gwonna yagutta dda naye olw'okubeera nti abaana basobola okukulawo obubi maama waabwe bwe kiba kisazeewo nga asobola okudda awaka nze siina buzibu naye naye mu buzibu okubeera nti siina buzibu naye mu myaka gyonna gye tumaze okuleka nga amaze kwekebeza emirundi egiwera kubanga nze obulamu bwange mbwesiga sibeerangako na muntu mulala yenna era maama singa natuuka dda wano kubanga nafunako n'essimu nenjagala nzije naye olw'okubeera nti kasaagala kuswaza abaana bange bakuze babeerawo babalabe ku TV nti maama wuli yali ku TV mu bintu ebitaliimu ekyo kye nali neewaze naye kati nga bwakireese kikole kiveewo nakyagala dda n'obudde yabuyisa nnyo nga mmanyi alinda bya ssente byanakebereza eyo mu bbalibbali eyo aleme kuswala. Ensonga z'abaagalana zo teziggwa amalojja. Ensonga tuli ku mpewo za kika versus DNA. Empewo z'ekika zigamba ki, ebyomusayi bigamba ki? Tugenda kuba nga tumbulamu katono nnyo bwe tudda ate tulabe omwami n'omukyala nga bagasimbaganye buli omu alumiriza atya munne wabulanga yo Hotel Lavanda tewerabira nti ebeerawo nnyo ng'ensaale okubanga mukwano gwange ebatuusaako emikolo egy'enjawulo. Gardens zaabwe za mulembe, parking space ya mulembe nnyo, accommodation yaabwe ya mulembe. Menye kindeke ki wiiki yonna bagimala bayina ebisanyusa eby'enjawulo. Batandika okufumba ekyemisana, bufe ebeera nnungi nnyo nnyo saako n'ekyeggulo basangibwa wali eri erusaze. N'olwekyo mukwano gwange yitawo mbanafe aba Hotel Lavanda tojja kwejjusa, tovaawo nkomawo. Mukadde kano ndi wakati wa Mwami Daniel ne mukyala woono. Ebyogeddwa buli omu ng'ali yekka mu biwulidde, naye maama alina ebibuuzo ebitonotono by'ayagala taata ono addemu. Maama wamuleka emyaka 2 emabega. Njejjo emyaka 2 kati nze enkola yange eri bweti siboola baana omutima gw'ekizadde ngulina naye waliwo bw'obadde toweerera okuva lwe watandika obbatanka. Kakati kyandisoose okubuulira okuviira ddala emabega oba ne ku bibuuzo by'ayagala okumbuuza kyetaaga nnyo n'omanya baawakola mulimu ki, ekirala enyingiza ye eri etya. Then awo ne tusooka tugenda ku process y'okugamba nti toweerera mwana oba abaana balya bubi oba bali batya, n'okubeera nti mubeerawo mu mbeera eyo gye mubeeramu ate ne mukikwasaganya okubeera nti abaana abasobodde okusoma basobodde okusoma, abatasobodde tebasobodde ku mbeera gye mukola ki. Nante mwe abaami nammwe mutusoberera kati tujja ne tutunuulira n'osaasira simanyi mulimu gw'okola ofaayo gumbuulira oba omulimu gwenkola gwa transport. Nze nvuga bino ebimotoka ebinene. Nvuga buno obumotoka obutono. Kati omulimu gwonna gw'oba okola n'enfuna yagwo omukyala yenna gw'oba oli naye kasita ofuna omukyala omulala munno oli amanya nti munno ekyebika sente ziwezi. Kubanga okusastaininga famire 2 abakazi 2 si kyangu. Kati obeera oyagala omu ayite mu buzibu ng'omulala yali musa. Kati nze bwe mba nkudiddeko emabega katono nze sikkiriziganyanga kuna kyakubeera n'abakazi 2 era eno ntabukatabuka yatuuka okuntuusa ku ekyo. Naye nze nali mmanyi nti mu bulamu bwange ngenda kubeera ne mukazi wange ono bwe kiba kisoboka ng'era mu mutima muli njagala nkikole nga likodi mbeere n'omukyalo ono kumpi mpaka kufa ate nga senzeeko bbali. Naye mabegako nga nkyayogera n'ono nga manyi nti sinnawambagatanya mukazi wa 2 nga nkyekakasa nti ne bwe mba nsabye ekyo kanfe ng'omujulizi kanfe ng'omutukuvu. Ekyo nga nkyekakasa mu mutima gwange era y'ensonga lwaki nagambanga munnange ono nti singa ndizuula nga nfunye akalwadde konna neddala HIV ayinza okuŋŋamba nti oyinza okuba wamufunira mu siriimu, ayinza okuŋŋamba oyinza okuba wamufunira mu mpiso. Kituufu bankuba empiso era baali bazinkubyeko, ekyo si kyewakana. Naye bwe kiba nti kuva wano kumujja kwoli ekyo nga kyenkola ki kinneewakana. Naye nkimugamba kakati
mu kubeerawo okuyimirizaawo famire zaffe nga bwakugambye myaka 2 kuyita mu bugwiri nti nze nayagala nnyo nga bwakugambye mami yamwagala nnyo. Naye kati tugamba singa tunazuula nga abaana babo omukyala agamba obugubi bwayiseemu akasente kake ekikazi konna kakozesezza onoomuddizaayooko. Kakati bwe kuba kuddiza ekyo nsobola okumuddiza bwe kiba nti ye ayagala okumuddiza mu kiseera kyayiseemu kubanga akugambye nti emyaka ndowooza 2 oba kumugatta ekyo nze nsobola naye akugambye akubulidde ku myaka ebbanga lyetumaze nga twagalana 2 myaka 2. Kakati mu myaka 2 gwosuubira nti emyaka 2 egyo gyonna giyinza okubeera nti tovugako olusozi oli ku buyiringito na muswete kubanga ekyo nakyo yandibadde akyokuggirayo ku nti wabeerawo obugubi. Nze oluusi nembokkiriza neŋŋamba kale fayini ekyo kikusonyiye oba nze nemusobya naye naŋŋamba nsonyiye. Bimanye ebibeerawo wakati w'abaagala bibeerawo kati nze nsobola obigumiikiriza mu myaka egyo egibaddewo mwe tuyise mwonna ne mu myaka egyo 2 bwe mbanga nze mbadde njagadde okwongera okubeera nti tusobola okwongera ku nfuna yaffe nenkugamba nti gwedda wali nze mbeere n'okuba mmanyi nti gwe oyinza okuba kyonsuubirizamu nze sisobola kikola genda wali. Yakugamba muzimbe y'akayumba akamwe 2 agamba nekakulema ye nga tyagala kubeera mu muzigo. Ate kaakati kiwandibadde osooka n'omubuuza nze sirina mmotoka yange ya bwannannyini olwaleero omulimu ngufuna enkya n'entula ne bangoba. Naye kati mwami wo wali ompeeka enju wali olaba nga alina sente ezinasobola ogizimba. Maama Joani Lule Saaji mupeeka olw'empaka emyaka gye si mito n'abaana be tulina si bato okiwulira. Kati nga ye bwalaba nga kyayite kiswaza fe okuva eno tugende wali ewa maama ku lujja nga ku kyalo nange kwenzaliwa ne maama wange kwali newankubadde nga ekiseera kyatuka n'abeera nga kati alinga yamuyisaamu amaaso Atya maama Joani ova ku muntu okukola ekintu yagamba talina ssente singa musooka okumanya abaana abo nti si babenga empewo zimaze omumugamba oba abasawo bamaze omumugamba ekyandisoose mu byonna mu ssente ze yakwata n'agenda n'ayanjula omukyala gwe yayanjula kyeyandisoose okukola n'akebeza abaana oba si ekyo mu ssente ezo yandizikutte n'agamba nti ennyumba y'omukyalo tetwala ssente nnyingi ne bw'ogisibisa busa n'omusenyu ogizimba n'ogikola ki n'ogimala n'ogula amabaati n'ogateekako kanzimbemu ennyumba wadde ya lumuzi 2 ngiteekewo omukazi ono mutike mugambe maama Lobe ennyumba nagimaze tugende mu kyalo n'agaana ne weeyandiwasizza sandi mwekwasizza okugenda mu kyalo sakirinamu buzibu era okulima sikulinamu buzibu okiwulira. Kakati bw'aba agamba nti okugenda mu kyalo okugaana ogenda mu kyalo kwe kwamukozesa ebyo kwe kwamukozesa yandisoose n'amaliriza kimu n'agamba nfunye obuzibu bonna ntegedde nti abaana bano si bange naye nkikoze ntya. Yatuuka n'okuyita ab'effamire yange sisita wange n'omwana wa blaza wange mba ndi waka bankubira essimu ekyo naade sikugambye angamba maama Loba tujjeeyo mulamu atuyise konze abayisa abagamba ki konze nga bambalinda nga bajja bwe bajja ewaka naye yadda bukyali abagulira byakulya abagulira byakunywa nga banywa ng'atandika nsonga agaana enno mulamu ensonga ebampisizza bweti ne bweti munnange oyo amaka yagasobya nze sibitegeera munagenda ku musaayi yagasobya nga sibitegeera kakati ne bali nga baayise nabo ffenna kwegambye twali tuwe twenkanankana nga tebabitegeera nedda mukwano kati kyali bwe kiti era nakigambyeko wali eri omulundi ogwasoose nze nga maze okufuna amawulire agava ebujjajja of course nalina okukakasa kubanga nina bye nalindabyeko okiwulira kwensinziira naye empewo z'ekikezo zo tezirimba
kakati njagala olwaleero ntegeere nti zirimba oba tezirimba anti kyenjagala mmanyi oba zirimba oba tezirimba ekitegeeza kati singa tuzuula nga abaana babo kigenda kukakasa nti empewo ezo ziwabiza ebika ekyo kirungi nnyo nange muli ekyo muli kati empewo ezo zo bazivunaana batya yeye nyinyi yazinyako obuvunaanyizibwa tagamba mbu tamanya azivunaana kubanga ye mukulu w'ekika kyabwe era wamma kaakati tagamba nti tamanya azivunaana ali ku programu empewo z'ekika zeegaana abaana 3 aboono naye tugendagenda ku musaayi singa tuzuula nga ddala abaana aboono mukimanye mwe abali abakkiriza mu mpewo ezo mujja kumanya nti empewo olumu zibawabya ate bangi muzikirizaamu nnyo programu nyingi nnyo zenfunye wano empewo wano omwana yajja wano nga nsaba DNA azuule oba ekika we kiba kiki asobole okugenda okusamirira empewo z'ekika ebintu ebyo eby'empewo ebyo mubyegendereze wuuno maama w'abaana alina ennaku empewo zaasatulula bufumbo bwe zaasatulula amaka ge naye twagala tulabe sayansi akkiriziganya n'empewo olinayo ekyakyo ŋŋamba ebibuuzo tabimbuuzizza byabadde ayagala okumbuuza ekisookera ddala twakugambye ogenda mugatta naki nga tuzudde nti abaana babo kakati nze nga sinnayogera kyengenda mugatta ng'abaana bange kati ate singa kizuulibwa nti si bange nedda ssebo sokoddemu kimu ekyo nakyo tujja kiddamu kakati ye mubuuze ayagala mugatta naki wamma gwe we tuzuula nga abaana babe wandyagadde bagatte naki nze bwe tuzuula nga abaana babe tenandya oba kati nkugambe kikubanga simanyi na bwe nnyinza kukugamba kubanga oyo golaba yatuyisaamu nnyo amaaso ewaffe yayisa nnyo nnyo abewaffe amaaso okiwulira nga webimanyi bwe yabikola wayagadde akole ki nga guzudde nti abaana babe simanyi kyagenda kukola kubanga essaawa eno simanyi ye kati kiri ku mutima gwe sijja kugamba nti akole kino sijja kugamba kati kirowooze lwe tunadde okusoma eby'omusaayi ojja kuba nga okimanyi ojja kuba okitegedde yanguddeko sigenda bagamba nti kino essaawa eno bwatyo Daniel ne mukyala we bwe banjiza ensonga zaabwe omukyala awulira ennaku y'amaanyi ku mutima olw'empewo z'ekika okumuleetera amaka ge okumenyeka wamu n'okwegaana abaana be kati ne bwe tunaabyogera nitubinzika nga bwe tubiddamu tewaliwo ekigenda kuvaamu makulu paka nga tugenze ku musaayi n'olwekyo tugendagenda banaffe aba MBN Clinical Laboratories ate babeere nga batusalirawo tugenda kulaba science versus empewo z'ekika empewo zogera bituufu oba science yayogera ebituufu osobola okuba nga otandikirawo okumpeeza ekirowoozo kyo ku 0777 oba osobola okuba nga gwayagala appointment ogiyisa ku namba eyo gy'olaba ku screen yo katugende ku musaayi tovaawo. Ensonga z'omwami n'omukyala Lwanga olwaleero tetugenda kubanga tuzisusaawo awo bamaze obajjako omusaayi katuyindire eby'omusaayi olw'omukago olujja nja kubanga mbatuusaako ebyava musaayi tulabe empewo z'ekika zawangudde oba MBN yawangudde tandika n'abagambye nti empewo z'ekika versus MBN DNA
n'olwekyo katulindirire tulabe olw'omukaaga olujja wekumire ku program Sitima y'Amaka buli lwa mukaaga ssaawa 5 ez'ekiro na buli Monday program eno eddibwamu buli Monday ssaawa 4 ez'okumakya ye program Sitima y'Amaka. Njagala okubajjukiza mwe banaffe abatujoyinize leeti nti program Sitima y'Amaka yawangudde engule ey'omuggundu 2018 olw'okubeera program ekyasinze mu media houses zonna okukwata ku bulamu bw'abantu naddala banaffe abakyala. Ekyo no kizzeewo lwakuba nti no program eno mwe mugiwa amaanyi mutuula ne musumagira ne mugiraba mujagala mujettanira n'olwekyo mwebale nnyo mwebali eddala banaffe aba Native International nga bakolera omukyala ayitibwa Sarah ne ttiimu ye yonna kubanga baŋŋambye nti ebitongole by'obwannakyewa eby'enjawulo ebirwanirira eddembe ly'abantu be baatuula ne balonda era mu be balonda nange ne bannonda ne programu yammwe Sitima y'Amaka ne bagironda era ne tuwangula engule njajji balaga olw'omukaaga olujja. Ekyo no kizzaamu amaanyi kirungi nnyo okukolera omuntu asiima naye nga ebyo byonna biva ku mmwe olw'obuwagizi bwe mumpa. Thank you so much Sarah. Thank you so much Native International for recognizing my contribution to this country. Kirungi nnyo okukolera omuntu asiima. My YouTube audience, thank you so much, and my Facebook fans. When I'm following up on Facebook, I'm following a program Sitima y'Amaka ne Joan Lulengo Omuntu. Thank you so much for loving BBS Telefina. Ate mwebale nnyo mwebali eddano kwagala Joan Lule as a person. Njagala okubagaza ekiro ekirungi. Ne mbagamba nti musule bulungi. Until next time, auf Wiedersehen.